Abakulembeze ab'enjawulo mu Kampala balabudde obukulembeze obujja obw'ekiseera obwalondeddwa mu kitongole ekya Kampala Capital State Authority obutakozesa lyanyi ku bantu b'ekibuga ekikulu nga singa banaakikola nabo emirimu gya kubalema embeera ebafuukira eyakaliroliro ng'enkoko emaamiridde enkoto. Oluvannyuma lwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa okufuumuula abakulembeze ab'okuntikko mu KCCA olunaku lw'eggulo abakulembeze ba KCCA abajja ab'ekiseera baalondeddwa okuli Frank Nyakana Lusa agenda okukola nga ssenkulu wa KCCA ng'ono agenda kumyukibwa Noel Robert ate Sarah Zaalwango kati yaakulira ebyobulamu mu kitongole kino. Bano bazze mu bigere bya Dorothy Kisaka Kaseega ne Engineer David Luyimba Azisali wamu ne Dr. Daniel Okero abagobeddwa era ne batandika okunoonyerezebwako olwavulugu eyeetobese mu nteekateeka y'okukunganya kasasiro mu Kampala efuukidde ddala ogutaggwa guboolanya abataka. Omuloodi mmeeya w'ekibuga ekikulu Kampala Haji Ssaalongo Erias Lukwago agambye nti ekirungi bonna abalondeddwa babadde mu kitongole kino era bamanyi bwe kitambula era balina okuyigira ku nsobi z'abo ababaddewo. Haji Ssaalongo Erias Lukwago mu ngeri y'emu awadde abakulembeze abajja amagezi obutakozesa lulimi olutiisatiisa abakulembeze abalonde mu Kampala abayinza okubafuukira kabulindiridde enkonge ya kukuba bwete kukuba magende kukuba madda. Mwami Yoweri Kaguta Museveni abuze banga lyonna atwala ekizibu kya Kampala kuba abakulembeze abalonde n'alemwa okumanya ensonga enkulu ze tuteekeddwa okukwatako era ebintu ebikulu ne bitateekebwako nsimbi okukolebwako gamba ng'okuba n'enguudo eziwomogose emyala egitwala abantu ono kasasiro eyassa abantu ekiteezi amalwaliro gafe okuba embeera nga mbi nnyo sigasaana mu Capital City abali ku street babatulugunya abasuubuzi babaliisa kakanja kwegamba ng'embeera nzibu nnyo owa boda boda mukaluubiridde owa taxi nge mukaluubiridde neekolera gyange yennange mukaluubiridde obulabe baleme buteeka ku bantu eryanyi baleme diteeka ku bantu naye oba nateeka lyanyi kunyigiriza bantu nti rusa wajja okutandikira ye lulimi lwakugoba n'agamba boda boda azigobebwe n'agamba simanya taxi mwenna kino mwe abatembe igenda kubakuba mwe ab'obutale temugira bwe muti bw'anajja n'olulimi olwo n'enkola eyo Kampala mulembe. Ate bba abasuubuzi mu kibuga Kampala nga bayita mu kibiina kyabwe ekibataba ekya Kampala State Traders Association Kasiita balabudde abakulembeze abajja obutakkiriza kugulirirwa bannakigwanyizi mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala tekubanga kino kyekivaako okuzingama kw'emirimu. Nnyini ntebe w'ekibiina kya Kasiita Tadias Musoke Nagenda agambye nti ekyejo kibadde kingi mu kitongole ekya KCCA ng'abalondeddwa balina okutandikirawo okugigogola ebintu bitere bibeere terere nga nnyini ndo yante. Ekitongole kya KCCA kibaddemu ekyejo kingi akati wano wetwagalira ddala nga ffe abasuubuzi okusookera ddala baleme okuzannyira mu bizinensi zaffe nga bakkiriza abatundira ku makubo balina kutandikirawo okukola bamanye bayinza okuba bakyali mu kusanyuka babayozaayoza tetwagala buweereza twagala obuweereza ate era tubasaba baleme kufuna malala balabe nti beebuuza ku bantu abakolera mu kibuga ab'emitendera eby'enjawulo mu lulimi olufuutifu tebayita stakeholders. Ensonga eyokusatu balina okukola ennyo okuggyawo okulwanagana babeerawo eby'okwesunaasuna eby'okwerumaaluma eby'okwerogaaloga emirimu tegitambula. Ate omu ku bakulembeze b'abasuubuzi abakolera mu katale aka senti bali ku ddembaako wino Akamada Bukenya agambye nti abakulembeze abalondeddwa basaanidde bakolagane n'abasuubuzi ab'omu butale abatuufu okwewala abamafiya abazze bayingirira emirimu gy'obutale mu Kampala. Tikirimu ndowooza zenga ye wabula kirimu bantu ate balina okukolera olw'ensonga etumusaba atambule endowooza z'abantu mu kibuga Kampala kijja okukulakulana obulungi aye naye balijja okukola emirimu gye abeere ng'asiimwa eggwanga atuli mu nsonga z'obutale akolegane ne bannannyini katale abasuubuzi aleme kubanga abaddewo ng'akolegana ne bamafiya kuba gye badde akolegana ne bamafiya batamanyi basoba tumusaba mwami Franka akolegane n'abasuubuzi bennyini.
atebo abali mu mulimu gw'okuvuga taxi nga bakulembeddwamu nnyini ntebe w'ekibiina ekitaba abagoba ba taxi ekya utofu ya sini Sekindi bagambye nti baagala enguudo ennungi mu kibuga ekikulu Kampala wakati kubanga emmotoka zaabwe tezikyava mu galagi olw'ebinnya. Abali mu kisaawe ky'ebyentambula nga bwe mumanyi nti bwe buba busuubuzi obwaffe tubukolera ku nguudo, so olwaleero okusomooleza kwe tulina okukulu ennyo mu Kampala kwa nguudo ebinnya ebiyitirivu ebirimu nti emmotoka zaffe teziva mu magalagi, n'okubeera nti ebinnya ebyo bireeta omugotteko olw'okuba nti emmotoka ziba zitambula mpola ate nga n'amakubo agaalibadde gasalako singa wabaawo agakutejja nago nga geetaaga okuddaabiriza. So kyetusinga okwagala kwe kulaba nga abakulu abo batuddaabiriza enguudo, n'ekirala kwe kunyweza obumu naddala mu sekita yaffe ebyentambula nti be baasikidde bwe babadde banyweza mukimanyi bulungi entali empitirivu ezaali mu Kampala naddala mu takisi nga tiyagasi buli lunaku tava Kampala. So abakulu abo babadde baategeera obukulu bw'obwegasi. Ate ye Frank Maweje omukulembeze w'abagoba ba boda boda mu Kampala agambye nti okwawukanako n'abantu abalala bo aba boda boda omumyuka wa Ssenkulu abaddeko abadde abakozeemu omulimu ogw'okuteekateeka boda boda era bo bagenda kumusubwa nnyo. Abakulu abazze mu ntebe abapya mu mulimu gwaffe nga ogwa boda boda stage gye tuliko tubadde tuli ku nteekateeka ya kuteeka bupande akwezo stage kwa stage zaali nyingi tuwe tuzikendezeza. Ekirungi ekiriwo nti abakulu bonna bonsatule ababadde mu kitongole mwami Frank kyetubasaba bawuliziganye ne nabo ababadde mu nteekateeka y'omulimu gwaffe waleme kubaawo kidda mabega akuba ekibuga twetaaga tukiteeketeeke, ate ffe nga abali mu mulimu twewaayo dda okuteekateeka omulimu gwaffe nga tukolagana n'ekitongole kya KCC. So tusaba batandikire bannaabwe bakomye manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tunyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyo akutusiba kunena habo mouthwash ly'eddagala ettuufu yenneka kasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinyogo gakasannyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu senyesa nena naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya musange mu famasi zonna yakakasibwa National Drug Authority nga bali wamu ne langi wa Globo aleetawo enjawulo ku bisenge. Weefunire langi ya Globo ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. Nga bali wamu ne Baluswata Property Consultants batunda ettaka ku nguudo zonna eziyingira n'okufuluma ekibuga, va mu by'ettaka lyakulukuta, ennyumba ya kyama, basange ku ofiisi yabwe Kyengera, opposite Orange City, essimu 0704-80-0905. Kimenya mateeka omuntu okuziimuula oba okujeemera ekiwandiiko ekiyisiddwa mu mateeka nga munnamateeka Simon Kigundu bw'annyonnyola. Okugeza ng'ekiragiro kya kkooti era omusango ogwo ogwa disobedience of lawful orders singa gukukamu V oyinza okusibwa mu nkomyo emyaka egiwerera ddala ebiri okusinziira kawaayiro namba 14 akatteeka erigereka ebibonerezo mu Uganda oba giyite Penal Code Act. Enteekateeka ez'ekyeggulo ekyateekebwawo Obwakabaka bwa Buganda okuyita mu leediyo eno kyabbasa okusonderako ensimbi ez'okumaliriza ekifo awatuukira abafunye obubenje mu ddwaliro ly'Enkozi, Kyankozi Hospital Accident Injury and Trauma Center. Entegeka zino ziwedde olunaku olwaleero. Obwakabaka bwa Buganda bwasalawo mu nteekateeka eno okutegeka ekijjulo kino buli mwaka nga bayita mu pulogulaamu eyakaliiso liiso ebeera ku laadiyo kyabbasa omukutu guno ogwa 8:00-8:00 buli ku makya nga kino baakituuma kaliiso liiso ddina okusonda ssente ez'okumaliriza ekifo kino. Ekijjulo kya kaliiso liiso kino kyakubeera ku Speaker Resort ye Munyonyo olunaku olwaleerera ng'okuyingira okusookerwako kwa mitwalo 3 songa ye meza ya bukadde 3 abali mu nteekateeka ya VIP obukadde 5 ate VVIP obukadde 10. Mu nteekateeka zino ez'akawungeezi ka leero wagenda kubaawo abayimbi ab'enjawulo bannakatemba wamu n'okulya n'okunywa ssaako okunyumirwa okw'enjawulo. Akulira ebiweerezebwa ku mpewo za laadiyo kyabbasa Abe Mukiibi Nkaaga ategeezezza nti enteekateeka ziwedde era asabye abantu bakwate obudde.
Chegulo cha kaliso liso cha lero nga abili musambu tulude nga tuchiranga mkubiliza abantu mwena abagula tiketi ya izabli omu za tebo tutuke mubude yuna tutandika mgenyo mkulu ikatikilo saba sumba polo smogera gena kubera yo tutandika sawa kuminemu nga tutuka kuminabili nga tutandikila dala yambala smart casual tuda mkwela likiria oje nga wete gesenti tuge nda kuzina mazina tulie mmele tuchakale tuinyumirwe tusage buli aina moto ya makaji tegeke buli aina bukiswa ubusesa bagalo kutu mwena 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 dembe. Government ya Uganda chadache kiliza abasubuzi bembao okuddamu okuzitwalebwa ebweru wa Uganda oluvanyuma lw'ebbanga nga bayimirizibwa. Government ya Uganda yali yayimiriza abasubuzi bembao okuzifulumya Uganda ng'egamba nti etaasa butonde bwa nsi eno obwali buyitiridde okutagulwatwagulwa abasubuzi bano olw'emiti gye baatemanga olutatadde ng'ebibira bingi byali bisaanyeewo. Bano okutuuka okukkirizibwa okuddamu okutwala embaawo ebweru wa Uganda wabaddewo ensinkano ez'enjawulo ze bazze batulamu n'ebitongole ebikwatibwako ensonga omuli minisitule y'ebyobusuubuzi amakolero n'ebibiina by'obwegassi minisitule ey'obutonde bw'ensi eno minisitule evunaanyizibwa ku nsonga z'obuvanjuba bwa Afrika ekitongole ekiwooza omusolo ekya Uganda Revenue Authority n'abalala. Mu kiwandiiko ekyafulumiziddwa ekitongole ebyo kyasaliddwawo nti ekitongole kya URA kisooke kiwa abasuubuzi b'embaawo zaabwe ezaakwatibwa ku nsalo ez'enjawulo oluvannyuma lw'ekiragiro kya pulezidenti ekyayisibwa nga kiyimiriza okufulumya embaawo mu Uganda. Okusinziira ku byasaliddwawo mu nsisinkano eyasembyeyo abasuubuzi bokka abalina ebibira mwe batema emiti ate nga bongerako omutindo be bakkiriziddwa okutwala embaawo ebweru wa Uganda. Omu ku basuubuzi b'embaawo Joseph Chiyimba Ambiansi ategeza CBS nti basanyufu olw'ebyasaliddwawo kubanga babadde mu kufirizibwa okw'amaanyi. Banga president kigenderwa kyali nti bw'oba tosimba miti tetugenda kukkiriza kukola export mbadde nsaba ekintu ekyo kibeere nga kigoloberwa mateeka nga ministries bazikwasiza obuyinza okwo abatasobodde kusimba miti nze ku lwange mbadde nsaba oba ne ku lwa bannaffe bonna abasimbi b'emiti babe nga tebabakkiriza kuddamu kukola export ya kutwala miti bweri olw'ensonga nti ffe tulumirwa obutonde ate ne twesanga nga ate abalala bo baagala kufuna bufunyi magoba kubanga tulina obugumisa buteeka mbungi nnyo nti otuba tusimba omuti n'okupulaninga era n'okola ekyuma eki yamu additional value then uleko twali embawe weru nofuna sente oba viniya oba mti ya masanyalaze obulamu bwe bugagga kutuusibwako Rwenzori Mineral Water geefunire olwaleero amazzi ga Rwenzori agajjudde ebirungo by'obutonde okuva mu maka ga Rwenzori kampuni ya Coca-Cola. Dr. Arabat Kasangachi annyonnyola nti omuntu yandibadde agenda mu ddwaliro buli mwaka okukeberebwa amannyo. Kyandibadde kirungi buli omu waakiri buli mwaka n'ogenda ne bakukeberako. Bw'oba nti olina obuzibu mu kamwa ko, obuzibu ne bunoonyezerebwa ne bufunibwa n'ofuna obujjanjabi. Bwe muba temuli buzibu bwonna ne basobola okubuulira biki by'olina okukola.